Hello from Sawald. My name is Steven and today I'm going to show you how to get these mushrooms out of this bag. Changunyo omwana omuto nadala w'essomero oba school fees bezibuze ng'ali waka okuza obutiko buno. Olw'ensonga tewetaaga nnyo manpower, tewetaaga maanyi. N'ekirala, ebintu ebikozesebwa tebiri expensive. Mpiti wa Isaac gemanya gange. Ninga tukola mu ni Aunt Margaret mu Happy Products. Amanya gange bampita Otojai Ronald. Kwera mu kitongole Happy Products nga mukulu wafo ba mukama wacho oba director Margaret, Madam Margaret Ndekera. Ona kulwa lero ngenda balaga engeri oredo butiko twa twine twa buteka kati ngenda balaga engeri je baji bawulabiramu okuba angalingayo oba ku buteka yo waggulu. N'okubulabirira n'okumanya bbanga kiri eritwala okutandika okungula oba n'okufukirira. You can buy a ready to grow mushroom garden bag from Sawald's Park Margaret at 4,000 Ugandan shillings. For starters, you may need 3 bags to start growing mushrooms. Katikano to tukasiba peno ba after nga tumazo zimbe chiyomba. Nejawe batuina kupapu siledi buneva zimbisa. Kupa green ingera bunuola wawembu kote. Buba inifili buba buntu kusatu. Nosiba emplu tulizo. Eba ye muweti. Nga wensibye ne sose. Nosiba ne yoku bili. Katine tubala katinga zenta deko zinzo kwa sukane mutano. Kuliko enemu. Eri baga webe tula, deni yoko vili, yoko satu, noja nosiba upole veitamu, ngeno jola baweti. Noja nukaisamu, nukaisamu wekati, siku tainga, noja nukaisamu kano kegambia kumu kaga, nechiba angachivu demu, nukalaba, tino katika gumbulu unchi. Watuma luka siba bati, chetudako, kulaga, ngeri jetu kuteka yu, Jevujane before buteka yu. Kwa ino kuwa ngengalo ziri well washed. Ngozi nabye bulungi oli clean. Kwa ina kakwata nga kalikati. Nga wengalese. Kwa tuza yu vati. Kwa ino kwe gendereza. Ntino wanu enter day. Aka uzi. Distance. Nja sobolo jita uwe vati nga mfukirira. Nja sobolo kajia uwe vati nga mkanu gayo. Toka bali nga kona mabati wa deri wa gulu. Bina kubo babi wempo, babi deyo, babi vele vya blaka. Nobu vika, nobu angabuli omu. Okumala wiki esoka, nga tona bade na kubo fukirida ko. Wiki yoko vili, no fukirida. Ngenda kwesa tampe ko. According, otandikire no wa gulu. Eno wansoso wolo kujango yongera kubo ngezi. Guli kanti, ngenda kayu wako tampe kemwemu. Oba na isemwemu. Na yobu soka ko, tebuba buwakulia, elabu jako iba bimerelezi, bitu ukanebi kalabi uka, nebivako. Every morning, oino kujia nonoga ko butikobu. Wasoka kunoga ko, deni nukolachi, nukirida. Wetu watu umaze webuti, kachino chiveri gwe, kufuna chifochi wabuteka, wabutiko wetu bujayeri mwanimiro yafe. Nga tumazo bukungula, nga togenda buli irawu. Tuba tulina okubuleta nubwanika. Ubo ya gade nga bukalu, obo ino mkeka, noganja kwa lao mkeka, oba chuwempe, oba binebiverebi, ngebi tundubali. Oleta bulesi, nubuteka unga webuli. Omusane gubera yo bulungi oyinza twala wiki emu ogambya dalanti no katibu kazi mulina ko boyina gwina kuba muli muntino mulina kunino bwanika oba kangambo banga jag
nga bamaze obusa bulungi n'obuteeka muno osaanikira kati wali kiba kizibu ebintu ogenda mbugambe nti no kati kujja kwonooneka. Kati omuntu ali mbwavu yenna buno obutiko obusobola omuyamba mu ngeri nyingi. Asobola ofunayo like bags nga bbiri zisobola omukolera ku ngeri y'okulyako ewaka zisobola n'ez'okukula najjako bw'asobola okutunda. Omuvubuka agula akatiko, omukadde agula akatiko. Tusobola okujja wano obutiko ne tubutwala mu katale in measured way mu buveera bwa white. Babugula 10,000, 2,000. Woba olina ebitiko byo kati nga 3-4 ng'oggyeeko this olunaku osobola okufuna kati bala 1,000 omwezi. Osobola okufuna emitwalo gyo 3 or 3 omwezi. Happy products mu butiko bwo nga bwo tufunyemu 2,000,000 naye nga twazifuna mu myezi 3. Can nutrition benefit the mushrooms zino ziyamba ku mwana alina measles kati watika eyo soup amuyamba okolaki okendeeza kwangiriza abayiye. We are on a campaign to tell people the benefits that and mushrooms so that they know it is not very good to eat a lot of meat, but it's good to eat mushrooms because they give you a lot of minerals that your body requires. You get iron, magnesium. Mushrooms have a lot of mineral ions. Osolo kozesa ekikopo tebuli expensive mu ndabirira kyo kyembagamba tebabutya kuba bukula bulungi era nga bwokalaba kakano kanyirira bwokalya kawomanga enkoko. Thank you both for showing us how to do these wonderful mushrooms. For viewers, let's take a look at the whole process again. To grow your own mushrooms, you will need a mushroom bag. Find a shed and tie ropes with knots. Insert the mushroom bags into the rope knots. Water the mushroom bag every morning and evening. Now you can pick your mushrooms and enjoy fruits of your work.